Abantu mu ggwanga erya Uganda oba bayite bannayuganda bavuddeyo ku nsonga y'omukutu ogw'eggwanga ogumanyiddwa nga ogwa UBC television okubanga gubanjibwa obuwumbi obusoba mu busatu era nga olunaku olwaleero gugenda kubanga ate mwatu guggalwawo ekitongole ekya UCC n'abantu abalala abagubanja akasente ako naye nga bino bikyaliawo ate yo next media oba giyite NBS TV yeyongera bweyongezi kubanga ate ekulira ddala yet buli omu agamba nti abasinga bagamba omusimbi ogwali ogwa UBC gwonna gwateekebwa mu NBS na ddala bano abakulu abagwina mu shares omuli Tibuhabura PROJOURN media ate ffe tuba tuyingiddewo okubanga tukutuusaako updates ezigenda maaso mu ggwanga nagamba video sooka n'ogilikinga olwomwa tunoolinda neggwayo n'okommentinga Jordan Kata Dubai, Saudi Arabia, mwebale kubanga ate kumukutu kwemuli. Ensonga ziba za mawulire ate olunaku olwaleero amawulire gannaku nnyo eri omukutu ogubaddewo ebyasa n'ebyasa. Omukutu guno nga si mulala wabula omukutu ogwa UBC, Uganda Broadcasting Corporation. UBC eno edde nnyo yali eyitibwa UTV era nga zezimu ku TV mwatu ezijjeyo buli TV gy'olaba essaawa zino mu ggwanga erya Uganda ogw'omukutu era nga TV nyingi nnyo esubscribinga ku mukutu guno naye bannayuganda beewuunyiza okubanga gubanjibwa omusimbi omuyitirivu we gutyo naye ate mu mbeera y'okubanga gubanjibwa yo NBS TV ate ya launching ze kyeyita Next Media Park mwatu watuka wali kweni BS bagamba eri saidi za wali kukasozi enaguru saidi za wali kumpine Sky Hotel olutuka wo oinzo kwe unya ama tiribo na agali wali olabi la dalanga omusimbi gwebata demo NBS webu za na wa jeguava olwe nsonganti esawa zinomokulu kini kalisa atwala NBS oinzo gamba yenyini yo na inga ate mwatu chigambibo kubanti NBS eno ya ingiramo emikono jatibu habura na abantu be erange sawa zino beba mu kubajivujirira omusimbi kyovola antikat eringa eri private na inga ate ebaletera omusimbi gezezo business sawa zino zigenda maso mu ggwanga erya Uganda abasajja jane bakuteekamu omusente nga tebagala gusa muza mu munsonga za government nti kino kintu kya government nga kinzo okuzza akasimbi atenga kagenda kudda bantu nedda boche bakola kati bafuna bantu bali private ne bakuteekamu musimbi gwabwe olwo ate n'obango bawa magoba bebahamu bemula babo fomu gambo tulino oguto komoka kale ku PROJOURN media nainga UBC tulinze tulabechi ekinaddako nainga yo obudde bwazedda kubunabo egenda kuba egali bwao bajiwa mpaka nga 3 omwezi gwa September lero 2 October tulinze tulabe echi ekinaba kivudde side eyo likinga commentinga mwatweda o subscribinga.